mwebale nnyo mwebalire eddala okuba nga mugobera omukutu guno gwa uganda n life style ze sarinasife mwasuze mutya mujebaleke egyaleero mwebali okubanga ati mukola gyona gemukola nange bwe ntio ndi bulungi alhamdulillah mpozimu eyo muli mutya kakati omuvubuka eyakwatiddwa nga agezaako okuba nga bbe emotoka ya faasa afiridde mu kaduukulu ku poliisi ye masaka so nga ate mumbeera yeemu waliwo era omukulu omulala eyakwatiddwa nganno nno yakwatiddwa ku byokuba nti yadde atiisatiisannyina nokukabasanya abaana be babiri ono naye yetugidde mu kaduukulu ka poliisi yeemu eyemasaka era nga kino kyekitebe ekikulu ekya poliisi emasaka bino gyebyageze maaso nokuba nga bibiira omuvubuka runald cune ngaonono yasangiddwa asyidi zery e masaka naye nga densiteye eraga nti mutuuze w'emakinde era gye bamuzaala ewali obuwangaaliro bwe yeyakwatiddwa ajuuzi n'ateekebwa umikono gya poliisi eyekitebe ekikulu ekyemasaka onono n'aba nga gye yabadde akuumirwa oluvanyuma ate yasangiddwa nga mu kaduukulu obulamu bwe mwe bukomye owabwatyo mweyasirikidde omukulu ono yabadde agezaako oba yasangiddwa ngabba emotoka ya faher richard mugisha fathe richard mugisha abasobola okubana mumanyiko omao bali abogeze ennyo nadala mubiseera ebyo byakampain kalulu bali bagezako ongeraamana bogerakti kyagala akyogera tewali kutisibwatisibwa nebintua webamumanyira naye ade tebamumanyi abadde mutuuze wemasaka era bitundu byeyo mukimanyi akabonera ono nno runald ceune yawala mpye ekikomera ky'ekigo era bwatyo n'agwa munda olwonno okusinziira ku mukuumi eyabadde agenda maaso nokuba nga akuuma ekiro ku mulyango gw'ekigo ye yawulidde kumukonkona ng'awuliranga eddoboozi lya faaha richard mugisha lye rimuyita kwegamba nti omukulu ono kyeyuna eyakyusiza akyusiza eddoboozi naakola erya faaza mugisha bwatyo nayita omukuumi naamuggulira kakati omukuumiyo agamba nti saafuddeyo okumanya ani ali mu motoka eno kubanga eddoboozi nalubidde nga ndimanyi saasodde kuddawo nti ate netegereze era nze bwe yafulumye nembanga azirayo okukolaki okwebaka naye ndozo omukulu kyeyuna ono omubbi weyawulidde nga ogambaomanym weyawulidde uno zembeera naabanga ali mukutya yakubya engombe eyakanze oba eyasobozeseza okubanga abatuuze abokumpimpi nga bakulembeddwa mudifensi wekyalo joseph mutayomba baavudde ne bagambaye kiky enombe eno obudde buno yaaki era we batyo ne bawondera emmotoka eno balabe agirimu bagenza okuba nga bawondera emotoka agirimu nebamwebungulula oba nebamusalako munjogera enyangu bagenza okwesaa nga omuntu gebasubire okuva mumotoka eyo siya agirimu emotoka uai basubira kusanamufaaa wabula basanze omukulu ono nga akagjadde ambokalierlik wadde akagoyi wabula ate nga takomyawo nga yeesizze ne oyiro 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 ono akozesebwamu kuteeka mu biyuma ebyenjawulo nga amwesaabye yenna omubiri era bwati we yabalabye nga bamusazeku babadde nga munana neyeekukuuma mu mutto gw'emabega ena onno gye bamukukunudde era be bategeeza nti ono yabadde alwana okufiirawo obufiizi baleke kubanga bamusiba aaekbana bamukwata era nti yabalwanyisiza nyo nganokuba akuba olnebamulwanianbamusinza amani nebamusiba emigwa kwekumukwasa polisi asoboleokubanga ate empozi abiteba era webamuvuziza nye tdd gambenti yzirs mabeambukdde n omuklu nenye weyazirse natekako nbintyifaza ebyawongo olnnbla okubana t yagenze umaaso nokubanga akola omulimo ogokubanga abba emotoka emotoka eyabbiddwa oba yabadde ebibwa kubanga yanunuddwa kika kya hari a uax 815 yaddegeamaaso nbna ebibwa era okusinziira ku poliisi bagamba nti ono webamutadde mu kaduukulu bagenza okusanga nga ate afudde kale okusinzira ku mwogezi wa poliisi ebitundu bino byemasaka omukulu nsubuga muhamad yafuddeyo nagamba nti ekitufu kiri nti okufa kwono kwavudde kubatuuze abagenzi mu maiso nba amukaliga emiggo egyabadde emizibu ennyo nannogaana gyeyamuviridek blamu bwkkendeera paka okutuusa okufa nwakubadde yafiridde mukaduukulu kubanga bamubakwasiza bamusibye era bamulese nga embeeraye era bikasienungi kakati no babatuuze era nga nefaaa ynyini agamba nti tebayina kyebakoze mukulu ono era tebamukubyiko era agamba nti ekyokufa kwe nabo bakyewuunya era nabo bebuuza kyaza kitya okubanga afa ngaalimukadukulu kakati nno biriao matankane okunonyereza kokukyagenda umaaso ku nsonga eno era baanynn ebintu tbyamutambulidde bulungi obulamu bwesien yabuvuddemueyo nanvudeyo waliwo omukulu omulala era ngono amanyage yabadde julam lwakhangi ononaye nga mutuuze we bukomansimbi ono naye yafiiridde mu kaduukulu era ku poliisi ym bwatyo ono yabadde atwaliddwayo ngaavunanibwa obanga atebeza okuba nga yazizaemsang li gokutiisatisa nnyina ate nokukabasanya abaana be babiri ono nno weyasibiddwa mu kaduukulu nozyalabyenga embeera tejakbanga emutambuira bulungi yalabye tebigenda kubanga biwomera nasalawo kuba nga akozesa akaguwa k'empale eyomunda oba zino zetuyita pule naba nga yetuze nava mu bulamu bwensi eno ajjukira nti oba oingira akaduukulu waliwo ebintu byebakugyako nga tebajja kukukkiriza kubeera nabyo abamu omuli esaati omuli empale empanvu omuli emisipi engatto n'ebintu ebirabiringebyo nebyumayuma byonna babikujjako kakatyono tekyamumalidde yaddenga bakoze ebyo byonna boba yeyalaze nti akozesa akagwakali yakasse mumpale nketeeka mubulago bwatyo nava mu bulamu bwensi eno kale polisi emasaka bweto bweyatubidde n'emirambo ebi mukaseera kekamu nga gyonna givudde mubulamu bwensi eno nga giri mukaduukulukayo kale waliwo essanyu oba waliwo amawulire agessanyu eri abantu abakozesa entambula ezenyonyi oba bakozesa entambula ez'omu bbanga omuli wankuba kyeyo omuli nabantu abalala abakola bisinesi ezenjawulo nga bakozesa enyonyi amawulire agesanyu gegokuba nti wakiri uganda tuli ku buluubaluuba oba tuli mba nga tusemberedde okubanga tufuna ekisayo kyenyonyi ekyokubiri kyetuyita ntionai eraen emanyiddwa oba eyatumiddwa caval internationalairport essaawa yonna egenda kuba emalirizibwa era nga wetwogerera eri631 kwegamba mu kukolebwa kitegeeza nti eyisiiza ne 5 eri k 63 1 era saawa yonna ejja kuba esosootolwa n'okwanjuluzowa n'okuba nga ate empozi abantu abakozesa enyoni batandika okuba nga bagikozesa nenyonyiktandiokubanga zibukirako ezabantu ezemigugu satempi nebintu ebirala alinogano amawulire gajire mukiseera nga mutuufu entebeoaai gyetulina m yoka mu uganda berawali tabeeawal nnitbant lyin ezibeera wali kwegamba nti embeera wesanganga omuntu akozesa enyonyi erin buli lunaku fuliht ezenjawulo n'okuba nga ezimu tezituuka kubanga zijjaano olwembeera yekisaawe gye kirimu waliwo ennyonyenneneennyo ennyo nga wano tezigwawo nga ziyitawo buyisi newabaawo ezimu nga mbutuufu olwokuba ekisaawe kifunda oaolokuba nti ekisaawe ekibeera bizi tezijja kusobola kubanga zigwawo nebintu birala bingi nnyo akati wetufuna ption endala wetufuna ekisawo ekirala kino kiakubera advantages kubantu abenjawulo abasubuzikoamzi nabantukinomu abatambula abalambuz nbirala birineby era ekigendera kyekisaw kino ekynyonyi ebann kyonbna ktmbua ebyblambzooandayb kta bblmond bybabztnuldn ababz akomunabagenda lwaba agenda kabaale waba agenda bushenyi lukunjiri waba agenda mubitundu ebyewala nti wagwa ku kisa ekyenyonyi entebe olugendo muutuufu luba luwanvu ddala okati waba option ngaasobola okugwako eri kukabaal tenationaanehomhoima ditrc nti olsi e oyinza okwesawa nga olugendo lusaliseeko oba ntegerekeka

kakati mu mbeera eno ebintu ebikozesebwa oba ebigenda okukozesebwa mu kusuma amafuta gano refyinali na biki byonna bigenda kuba ngat ekisaawa kino kyekikozesebwa kuba nga bitukirako tebigenda kutukira ntebe ate boigendaba bitukira eyimaai olnbkzbwa nga tebitambude nalugendo lunene kakati nno kyekimuku ebyo byasinga kubanga bitesawo ekisawa ekyo okwanguya emirimu gyokusima amafuta nokugatambuza nkbanga ate mpozi batambuza ebikozese byago bikozesebwa mukugasima ekisaayi kino kyatandika okolebwa mu218 era nga wetwogerera kinatera okuba nga kikomekerezebwa acal rnway yo yatandisiddwa okuba nga esobola okuba nga esuula enyonyi i nadde u mgn u megens so tekina okuba ofisial nti kisobola okusuula enyonyi naye k ku emegens rnay weeri enyonyi isolaokubanga zigwa era banabagenda okuba nga basima amafuta

ate oluusi kubanga omuntu adda ajjya ekampala ngaate alina okugenda ehoyima kakala oja kuwukabuusi nga ogenda hoyima enyo yekusuula eyo ate okendeze ku miwendo gy'entambula